Emmanuel, ngabuli jyo tuli ku lifestyle okubanga tukutuusa ake bino kubanga omanya. Akanyoro kwa ntuko abanafe na ndala bakuba cheyo. Ne bamanya ebakwatako ne updates ne bigenda ku ngebyo. Abera president wa Calvin Kayanja ajyo kubanga bino. Calvin, kwani dizana te? Calvin. Okay. Ekisooka ekiriwo. Waliwo clip etambula. Nga munayugana bamukuba embo ku magulu. Ayem. What if I need to be out for me? Why did I become one of the name of it? To deceiving information. There's a clip in Najukula. What did you get? Yes, sir. A young one. A Yavana Aruba company, Afrak. A Kuavani Miko. Castle Cambose. Why am I going to be in you? Oh, because of what companies in resource centers is he? Ezimidiyeri kuwa company ezili wano ku ground omugaso gwazo omugaso ki singa baba gamati wolo company eri mu Saudi banayogana je banyo kudukira omugaso gwa gwa omugaso ki omugaso gwa company zezo ezili e Saudi kulaba anti kuba ezo ze companies entufu ezivunanyizibwa kuba na Uganda abaliyo yes so omugaso gwazo kulaba anti ziba buda buda okubala bilira nokulaba anti ziba distributing je banakolera ate nokufaayo ku monitoring anti abantu abo bakola ki bali bulungi bali bulungi yes yes sir. So ebifaananyi ebyo ne video ezafulumye nga omuna Uganda akubwa akubwa ate era omuna Uganda akubwa yes ebikole ebyo ebikole muna Uganda akubwa ngati muna Uganda akubwa era mwalo yangamba they are paid for that kukasoka mchiyumba ndio duka kutasa bula mubo no dukira ku office ya Afrak kiba kikututteyo bakuba migo ebiro era bamukuba bamubuuza lwaki wakoze ki waze ku office well ebikolwa ebyo tuze nzize na dalanze nga mbinyonyola n'abakulu abakulira ma companies agatwala abantu ebweru nzize mbagamba lwatu nti wo office ezo eziriwo okuvunanyizibwa kuba na Uganda mawanga ago tezi koze mulimu gwazo bulungi banyinaffe batulugunyizibwa bajjibwako amasimu nsuubira nti omuntu woofiisi bwe biba bigenda bulungi eritalikomera lwaki tebamuwa ssimu omwana ne yeeyagala n'ayogera n'abantu be naye omuntu olugenda ku woofiisi toddamu kumuwuliza ensonga lwaki babajjako amasimu bwe buto exposing biki bikolebwa mawoofiisi ago bangi tebalina wakusula woofiisi ezo tukisanze mirundi mingi ng'abaana basula bubi ku woofiisi tebaba wa mmere alemereddwa okukola bamumma ekyokulya bamugamba bw'oba oyagala okulya olina okuddayo okole ki abajja n'akasente kaabwe mu nsawo atereseyo emyezi gy'ebiri emyezi ena ezo bazimujjako tebakola ki tebazimuddiza abaana bakubibwa bambulibwa avudde mu nnyumba y'omuwalabu n'ajja ku woofiisi ne bamwambula n'asigala bute omuwala okiwulira bulungi bakubibwa oyo muwala eyasibye omuwala n'amukuba si yasoose n'abavubuka abali ku maofiisi ago abakola nga ba company coordinators eri kampani zino ez'e Uganda bazze babikola tuzze tube exposing kino si kipya era ketwasitukiddemu ne tugamba nti ekimala kimala kituufu ekimala kimala kampani zizino ez'e Uganda zikolagana ne offices enkyamu zirina okusitukiramu okuvaayo okukonda eminga ku offisi kuno omwana yangamba nti okuba omuddugavu musango era bamwe kibakubya olwo mu Bangladesh maama mita mu Bangladesh y'omu kwadde bakulembera abaana mu kiboko ng'agamba nti babakuba mbuuza why are you black lwaki oli mufirika batulugunya abaddugavu ate era abakozesa n'abaddugavu okutulugunya abaddugavu buzibu ki kuba mu Bangladesh tasobola kukuba mu Bangladesh era mana yangamba bwatyo ogwo mulimu guba gumulemye ninayo n'omwana gw'enjagala okuwa credit bwana aba akomyewo wano yali zaininga n'agamba sigenda kuddamu kukola sijja kutulugunya bana Uganda bannange omukyalo oyo tugenda kumwanirizanga muzira n'abawala abalala bangi abali ku office eze aizo abasobodde okwatagana naffe ate era n'okulabirira abantu be bagenda okulabirira naye mulimu abeeyagala n'abange yatuuka njagala okubuulira mwannyinazo oba ssebo eyo oli ku mawanga wano weewuwa empungu terya bire ekkakuttaka gwe tulugunya bannayuganda kuba kola buli ky'oyagala naye kimanye byonna byonna nga biwedde ojja kumaliriza ozze wano wano gwe kola buli buvuyo bwo
bambule sente zitware bakube recording abutambi bo weleza companies ze Uganda nezo ba boss ba balabu naye omupira gugwera wano kubojja kudda. What is the main intention kuba bakuwe ba recording? Lwaki ba recording abana bane ekikubyanga ba recording balaga bakuru buluwe recording ngo musala chovola batubuza companies ze Uganda obutambi buno abakuba abana bwe baba tebabu recording kubuweereza mmwe kubalaga nti tubakubye tukikubye lwaki temuvaayo kubukonda eminga bwe buba tebujja wammwe kubaffe tubufuna bulinkinze kuba buli gwe bakuba bamu recording eryoteeka buli omwali obutambi obwo babuweerezaani bawalabu oba kampani za wano Uganda kuba mwenna mufiirwa ng'omwana alemereddwa okukola. Kati ani ya single filo nyo ya hati kati wanu wetubuliza kampani zeze Uganda duwache teziva yo condemning ngo butambi buno bufurumi baba babu weleza mwe bakuru elate mchilaba mubu buzibu wona ye mwa bali ye mabega webi korobe robino duwache temuva yo basi lise tuwasi tusera tuwaba wade na kwezi bwe batava yo tugenda baja yo tetugenda kuruana gana na mwe mateka tuliba kubiliza bana Uganda bona mutima murungi butaddamu kuyita mu kampani za mwe kugenda kugwa mu kategokezo kampani zibona abonya bantu e Saudi Arabia. Tetugenda kusirika nga abantu batulugunyizibwa kutuuka ku kino okusirwa omuntu emikono n'osiba omumwana amaguru n'okugwa. Tuli bana Uganda tunyumirwa nnyo nga bakoze fine ate era leka tukaabire wamu nga bakaaba ekimala kimala kyemwagala okukola mu kikole naye nga tulina okubakubiriza bannayuganda obutayitira mu kampani zammwe kuba zonna tuzimanyi buli kampani yonna ekolagana ne kampani gye bayita Afrika e Saudi tubawadde ennaku ttaano bwe muba temuvuddeyo ku nsonga eno omwana n'akubwa asooka ne bamusiba amagulu ne musirika vidiyo zino baziweereza mmwe lwaki temwogera. Owo kubire bamukuba katayimbwa. Kabalinga bakubwa boda boda. Ne bakuba katayimbwa. Mwana na complaining ngate bampadde sente. Musitula bana bwe mutwala, musitula bana bwe mutwala. Tetugenda kubikiriza enakwezi. Abakulu bano baba tebesoddeyo. Tugenda na kutimba ebipande njuku nju. Omwana wo mama tata gwanda babwa aligeza nayita mu company jenjogeddeko. Ekolagana ne office tulugunya bana Uganda. Bwatulugunyizibwa nga tontuukirira ngo oba omusindise kufa. Nze mbabuulidde mbabuulidde ebikolobero tubirabye tubikooye kanyanyalabuuza kampani eno ya Afrika abantu bavuddeyo bagikomplainizeeko ekuba abaana bamazeewo olukitegera era omwana yagamba tusobe gye twasooka okukola yakyusaamu ku mbeera n'omu ku baana byagubwa ojjukira embere kanja kusooka otandikirawo. Ebintu bino bwe nabyetegereza story entufu erimu eti abaana abo bazze bakubwanga batulugunyizibwa ebbanga ddene etulugunyiza ezo nga lirimu n'abana Uganda kuba abana Uganda mmwe mwe mulimba manyi abakola obulungi mbeebaza kuba nammwe mbamanyi era ndiboogerako naye katweggyemu ababiri abafuukidde baganda baffe ekibi gye baagenda okunoonya akawogo kati abantu bano aba office eyo bazze bakozesa abana Uganda nga mwe muli n'ekikyala ekyo kye nalaze eggulo Shamira nambasa mukyala wo wano nambasa Shamira muna Uganda okiwulira bazze bamukozesa okutulugunya bana Uganda banne n'okubakola ebintu ebikyambe tutayinza kuyisa ku mpewo wenda bakuba bagamba here we not joking don't come here wawaganya biza ku mpewo njukira omwana yangamba nti bakuwa ne balanga butamba tebukunoze bulungi nga bakugala nga bakuyoka mulali mu mbogo babakola ebintu bingi babambula abaana bennyini babimanyi bino bye twogera tetuwaayiriza tetulina gwe tulumba twogera ku bintu ebituufu ebirabikako bwe tuba tusanyuka nga bafunye fayino my company zivayo abaana bamwe twabayamba okufuna emirimu esente fa abazirya tukkiriza kati katukaabire wamu kakati njagala tusoke tudde wano tambulira the real story kubulambwa kw'ensonga kati ku office eyo abaana abo ebintu bino byatuuse biti eno abaana abo bazze batulugunyizibwa ku office awo olunaku lumu omuwala n'akubibwa akatayimbwa wano oye yatiriika ennyo omusaayi ye yavaako obuzibu kati bw'atiriika omusaayi
nga office teyagala kulaga nti ye mutulugunyiza ne batamutwala na mudwali videos weziri omwana ali awavondo musaigumu gwamu na atukana okuzirika okay. Banne bwe yazirika ne batya nnyo ne baleekana ne bayita police police ne ewulire emirango kuba bali abantu munana mu nyumba nga sound yabwe esobola okukola ki okuwulikika ne baleekana police nejja ku accommodation yezo ne kozesa amaanyi gonna nekoona enjigi neyingira egenda okusanga ng'omwana omusayi gumugwamu police ye yabazingazinga bonna ne batwala wa ku police gye bali kubanga n'oyo muna Uganda alabikira mu katambi ako ng'atulugunya olwaleero ali ku police ali ku deportation center ne bamukwatiramu kubanga eyo police bwejja okubazingako mwene batwale kimanyi nti muli ba maid teri ayina mpapula zisukka ku bwa maid kwabo yes, kati bonna bwe babakwata ne babatwala ku deportation center oba ku polisi bwe bakuumirwa essaawa eno bwe babatwala ne babateeka awo abawalabu okwagala okubyejjamu nti bo si be bakubye bakwata essimu y'ekiwale kina Uganda bajjamu akatambi okiwulira bulungi bakaweereza omu ku bantu abakantuusaako okiwulira bagezaako kyejjamu kubanga omwana bw'atuuka ku deportation center akola alamu oyo tetunnamuggyayo naye naye tugenda kumuggyayo abakulu tubawadde ennaku ezi baveeyo bwe batavaayo kwerongoosa kwogera ku nsonga eno ffe tugenda kubaggyayo okay, kati omwana bw'atuuka ku deportation center wonna waali essaawa eno bo bakiyita deportation center naye nga waali akuumibwa government police Zezibazibakuma. Nga bwe wano ibana kuwa, nebaga tukutuwale keno. Kusai idio bawa. Wona wali ali mikono jachi? Ya government. Kati aba wala bubanu. Kubomu wana ya tutu ukirida. Antinze nakubibwa. Baba dete banzi kiriza na masimu. Offices wajite bakiriza bantu masimu. Bwebibe vili yoda la bitufu biebi ino kubeda yo. Okay. Bukabanga sima komela yo jebatu wala bana Uganda. Wajite baba na simu. Wali weteko muntu lya signing anti bwe ndibe era ku office tebampenga simu. Teririyo. Amateeka gonna we gali omuntu alina okuba ne line ye Saudi, alina okuba ne simu, alina okubeera na bino na bino. Lwaki omuntu taba na simu ku office? Deportation okulina omukyala gogame namba sa. Kati kye kimiridewo. Kati bwe baba twalayo. Office eyagala okwejjako omusango. Ekwate simu. Eyekiwale kina Uganda ejjamu akatambi okay. Akamu kuba wabadde asindikira abakulu kati abakulu abo betwebuuza beeno beeri kuba abeeri babyeganye beeno bwe batavaayo fe ababajjayo awatali no kusaaga n'ebipande tujja kubitimba nekugenda kutuukayo kampani ziringa mmeka kampani ziringa ezitaano zonna zimanyi naye nkyaba wadde obudde bejjayo bwe batejjayo nze abajjayo hata tusobola kukkiriza bannayuganda kugenda mu Afulaka tetukyakkiriza eyo twagitegedde kekana akaseera tukunge buli omu yenna obutayitira mu kampani ekolagana nayo kati kya kyembuuza abaana bano balina ensonga gye batera okuŋŋamba ennyo nti abalabu abasosola fine okusosolebwa abalabu wekuli tumanyi embeera zabe naturally naye Dobozi nila ligezeza okuteke wateke wa yeri Ntio baba bana Uganda wogereko ni government zini Ntibane ya tunturugunja bana Uganda bantu Na haba turugunyi zibwa Tebafuna Tebafuna kwenkanya Uruwa leleno story ya furumie Muganda wafe katambi tetuna kafurumia Tuwagala bakulu baso kebetereze Sitekalika Uli obu tambi obu Tetuna bufurumia Tetuinza kuataki nga office Kamsubida wabutelese urunji wame zobunona Beba manyoba babu nona anze chena imiride kwa sigenda kuchiva ako. Nebwe muzito uruwale redi yo mulala joko imirida o. Enensonga siya ngenze kanga kalufinika yanja. Okay. Enensonga yansiyo na. Kuba kumpi buli family katia ino muntu webwe. Chitufu cho. Bwe muta situkilamu. Kukonde minga bino. Enchaja kubeira muwana o. Enchaja kubeira muwala o. So kati baba nono okunzi jawo nze bamanyenti nze nyinza okuba sinayo omulanga wange omulanga esazi nokubira bana Uganda in general bonna buli omu wali bonna nti aroze nyo ku what's going on it's high time mu office zino kuyamba abantu eri okimenti abana te baduse mayumba ne bajoining ebikose binywe enjaga abana bali ebweru abayiti abana bali ebweru nenga si basobya dala gogenda otya ku office eyo kutulugunyo kuisibwa mu mbeera bweto goyinza okugenda yo Madamu director naye mukuru director ambuza gwe
nga woofiisi bakubye muganda bwe batyo oyinza okuddayo enkya nga bakubye bwe batyo tosobola naye bwe bagenda ku streets ne bagenda ku makubo okwetunda ebyo bye mukondeminga ne bayita ababi naye nga woofiisi ezi zammwe zennyini zikulira kino bo abawarabu bonga point geno gavumenti zaabwe zirooza ki ku bantu babakolera etulugunyizo etulugunyizo gavumenti naye eriraba bulabi etulugunyiza nti nga bw'otavaayo kwewaana nti ntulugunya abantu gavumenti erina amateeka kati olwaleero naffe katutunuulire abakulu kuba ensonga eno twagitegedde omwana yakubibwa akatayimbwa videos tuzirina eyakubibwa nga bamusibye eno n'eno video yafulumye twagala wabeewo muwalabu atwalibwa mu kkooti kati katulaba nti mutugamba nti gye muli era mukola kiwulira twagala na mutulaga empapula nti guno musango guli mu kkooti waluulingibwa bwe luti gavumenti yakola bweti kubanga bavaayo ne beewolereza nti bakola kati kino kiri mu nsi yonna buli omu ekikolwa yakirabye etambudde ne bana abantu abaakosebwa bwe bati gye bali temubateeka ku deportation center kuzza wano famire kulabirira bantu bataafunira wano bizibu abantu abo twagala badde ne kkooti nga ziruulinze nti yasinga omusango ne compensation yeeno okiwulira kubanga baba bagamba nti abantu abagendera ku mateeka n'ensi ziri zirina amateeka bwe baba nga bannayuganda tebafunye bwenkanyi ekitegeeza bano gavumenti ya wano yetalina kyekoze ku nsonga zino tetugenda kusirika kati abaana abasinga badde beekyayi banyiivu era oli wafuna oluwendo olutoloka mu nju ayita mu buki nagenda because we are joining. Kati kigambo kyofanalizinga n'abaana. Well, nze omwana actually kuba ekintu kino kya mirundi ebiri eriyo abatoloka nga babalimbye sente naye gwe atoloka okutaasa obulamu bwo nze nkuwagira toloka bw'oba otaasa bulamu ku bikolwa byenzize ndaba ebikolwa ku bannayuganda sikyayinza kuzibira muntu yenna nti totoloka muganda wange bw'oba otaasa bulamu kati omwana gwe bakubye bwe batyo oli baamukubye katayimbwa okiwulira oli baamukubye katayimbwa ono baamukubye bwe bati ebyo nga bikutuukako ng'osigalawo olinda kufa ekitegeeza eriyo abantu baffe abafa n'okufa betutamanya nga woofiisi okwo kwe bafiira mu mayumba mwe bafiira lwaki omuntu mumugjako essimu ali ku woofiisi bweba ddala eri transparent essimu mumugjako yaaki tufunye reports nyingi tetulina kwe tusula ne mu vidiyo tubulina era bwe mutatuvaayo kutweŋŋanga kuba bujja kubuna buli wamu twagala abakulu bano tumanyi nabo nti bali mu kaseera kazibu naye wabaawo ebikolwa ebigenza obubi tuyimirire wamu ffenna nga bannayugandaku lw'abannayuganda bannaffe woofiisi zino mwabakolagana nazo bwe mugabana omunyago okiwulira bulungi omusimbi solesa omunyago naye omusimbi bwe mukola ki bwe mugugabana olwaleero bino bwe babituuseewo ddala ne mutavaayo kubyogerako tubagatta wamu nti muli kimu nga bwe mugabana ensimbi ennyama yammwe n'okutulugunya abantu muba muli aba waswa bino ebintu by'abaana oza obigoberera era nabo bennyini boogera nti nze okudda ku woofiisi nfa tulina omwana yadda ku woofiisi mu ggwanga lya Omani ne bamukuba n'addayo mu nnyumba ne yeetuga nze ekindeese mu nnyumba ekinjijja mu nnyumba njijje ku woofiisi nemereddwa omuntu alemererwa bagambako nti mwatwala mashini kukola olaba ne mashini efa omuntu alina eddembe lye lisigalawo ne bw'oba tewajja kuzanya naye omuntu alina eddembe abaana balina ebintu nga tebayinza kubyogera woofiisi teziyambye bantu ziremererwa n'okubajja mu nnyumba ne bamubuuza nti kati tubuulire olina buzibu ki mu nnyumba nkugambe nti omusajja ankwata nga temugambira na ku ssimu yo obimugamba nkube bannyinaffe tebawuliriza tebawulirizibwa ekikwasa ennaku bannayuganda bannange nti bannayuganda bannaffe abali ku woofiisi ezo abamu batujju batugumbudde bannyinaffe babalemaza abalala bafiira nayo ne tutamanya ensonga ezo bwetandika okuzongerako tuswazimalayo si byangu erina akatono bizibu jjo naye tusaba gavumenti muveeyo mu responding ku mulanga gw'abaana bano bannayuganda bannaffe nze wasomalero